Kanaye mbalamusiza aba NRM abalungi era mbaagala nnyo. Ku mukutu guno nina emboozi gye nnawulirako emabegako. Tozibaya bampigi nga bakaaba ebyamalwaliro. Njagala babuulira gavumenti erina olubimbi lwayo naye n'omubaka oba abantu be tulonze balina okuteekamu amaanyi mu ngeri gye batambuza pulogulaamu za gavumenti. Mu bitundu byabwe. Nze bwe nali omubaka, newankubadde nali mmanyi nti NMS egaba eddagala, nagendangayo, nakubiranga director buli nnaku, bwe babanga bagaba eddagala nga nange balina okumbuulira, era bwe bagenda okugaba eddagala nga nange ntuukawo. Ekyo kyabatiisa nnyo, ne bakyusa ku nkola yaabwe. Kati abakulembeze baffe be twalonda bo bakoze ki? Nze nazimba aba gavumenti banga nti balina ssente kuzimba ddwaliro ly'e Muduuma era baŋŋambira ddala, minisita aŋŋambira ddala ne disitulikiti ffe tetulina bajeti eri Muduuma mu muggalewo era kati Muduuma yandibadde yaggalwawo. Abalwadde bagende emitiyana. Nze ng'omuntu ne nvaayo ne mbagaba bannange. Abalwadde baffe tebajja kubonaabona kutambula gena omukyala agenda kuzaala ng'agenda emitiyana nga nze ntudde wano e Muduuma. Ne neekemba ne nzimba eddwaliro. Eryo ku bukadde kumpi ana. Seekubira kagoma. Naye njagala okuggyayo obunafu bw'abakulembeze baffe be twalonda. Kaakati bannaaye nze ndaba nti tulina tuli kumpi nze nange kati ngenda kusimbula. Kuba nsirise neŋŋamba nti katuwe chance abantu bano bakole. Naye tebalina kye bakoze. Kati ndaba bambi mukwano gwange Sherman Kaweesa amenyeka adde eno adde eri adde eri adde eno. Naye nga tulina abantu be twalonda. Abantu baabalondera ki? Nze n'olutalo nga ffe tuli mu gavumenti ne tudda kuno ne tukaaba. Tali ddagala, abantu babasaba ssente. Ababasaba ssente tubakoledde ki? Abakulembeze babakoledde ki? Nze nga nagenda nga ne mbalumba ne mbaloopa ne ndeeta n'abagundi n'aba ministry. So n'ogwedde twalonda naye abantu babadde chance okukola. Naye nze kati mpulira waolwe mpulira omutima nga gunnuma nga gugenda kwabika. Oba olwe nsoma wano ebintu ne mpulira nga njagala kukaaba. Naye nti abantu abo bonna be twalonda, chairman, MP omukyala, bali awo babeera ku nnyimbe mu kuvuma, babeera ku mikolo kuvuma gavumenti. Gavumenti kibba ttaka, simanya biki, bo babikozeeko ki? Kana NRM ffe tusinga amaanyi. Neebaza olutalo lwe tuvuddeyo kati tuluteeke mu bintu ebigasa abantu abangi. Ke tujja kuwaayo gundi, tuweeyo kano, tuweeyo kali. Naye katwekembe naffe nze kaakati nange. Bwewaawo nange nzizza omusango mbadde nsirise lwakuba saayagala kulabika nti nnyingirira nnyo omubaka gwe balonze. Naye sigenda kuva mawokota, bagenda kunziika mawokota. Nja kusigala nga ndi muna mawokota. Kati okutunuulira ekitundu kyo nga kigenda kikunkumuka. Nedda. Waliwo yayimba nti oluyimba nti tusimbudde. Nze ndaba ati nange ntandise okwetegeka, ntandise okuteeka mu gumboots. Mujja kumpulira. Mbaagala nnyo mikwano gyange abalungi, munsonyiwe. Nkoze kagundi kano ka audio nga nina ennaku. Naye amaanyi tugalina. Tujja kukyusa ekitundu kyaffe. Nze ndaba nti mawokota ejja kuddayo ku nnoobu. Mbaagala nnyo. Sigadde ndi Amelia Ayagala. Mukama abankuumire.